Bukedde TV eyongedde okusembera gy'oli. Bwagala otubuulire embeera gy'oyitamu, okusoomoozebwa, enkulaakulana n'enteekateeka empya ze mulina mu kitundu kyammwe. Mu mboozi gye tutuumye, manya obubuga bwo mu gataliiko nfuufu ne Feverex, the fast acting fever reliever from Bita Healthcare. If symptoms persist, seek medical advice. Tukwaniriza. Akabuga Wobulenzi kasangibwa mu disitulikiti ey'Eluweero awaali olutalo olw'emyaka etaano olwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza. Newankubadde ekitundu kino kyataataaganyizibwa nnyo olutalo, enkulaakulana ekyali wansiko, amayumba matono ddala ate nga n'agalimu gakaddiye nga n'agamu tegali ku pulaani. Newankubadde abatuuze b'omu kitundu kino bakola obuteebalirira, ebintu bingi ebibalemesezza okugaggawala. Muno mulimu enguudo embi ezituuka mu byalo, nga n'ebimu ku binnya ababbi mwe beekweka okutuusa obulabe ku bannaabwe. Tulembeze tebafaayo kulongoosa makubo ate emisolo tugisoloza ne tugiwaayo mu gavumenti. Tetulaba lwaki tunyigirizibwa abantu ababulijjo okuyingirizibwa ku nguudo nga zino. Alinanga bakozeekozeeko. Baisizamu gweda olunyagira sizoni yekuba wejja ngeyozaye ngebinya biddamu butote kubera myala bakola nkozi bwe tukolera amakubo bo bazimba mbuto zaabo tuke tukolere ki nolo lugudo lubi baka kati nkubegena netonya bali amazi ne gaita kondoze bigoma bateka mbitoni. Abatuuze bagamba nti abakulira akabuga kano nga bakulemberwamu Mayor Sebastian Sebaggala Nakalyakaani tebafudde ku muntu wa bulijjo mu kulongoosa ebitundu ebibayamba okusitula embeera zaabwe omuli enguudo, kuba baludde nga babalaajanira naye nga tebabafaako. Ni Nakalyakaani ne tawunikira akawete batuyambye mu kifo ky'okutuleetera ebituzimba baaleeta bimuli wali ne batugobaganya ne ku mirimu gyaffe we twali tukolera wali ebbali ku luguudo ne batugobawo ne baleetawo ebimuli kati ffe tugenda kulya bimuli biri bye baasimba mu ttawuni. Ttawo byaffe ne byatumenyera bwereere tebatuwa mirimu. Buli mukozi ava Luweero, buli mukozi ava Kasana. Ebbula ly'amazzi lisaasaanidde akabuga nga n'abamu ku bayizi b'amasomero amazzi bagasena mu myala okwoza ebikopo mwe banywera obuugi. Embeera eno etuusizza n'abatuuze okulumiriza abakulembeze b'akabuga ak'Ewobulenzi nti amazzi bageegabira. Amazzi tetulina bageegabira wokka. Ate misolo batujjako mingi gane tubanga tuwa ninga tetulina kye tufunamu. Amazzi bwe bagasima gaakomeerye nti gaatuuka ate nga tugeetaaga. Ng'oggyeko ebbula ery'amazzi n'amasannyalaze gafuuse kizibu eri abatuuze mu Wobulenzi nga kyenkana ennaku ezimu bakeera kutuula ne bazibya obudde olw'obutabaako kye bakola. Nerekawo okuyola kasasiro waffe emmotoka empya ate n'esomba emisenyu n'esomba amayinja, mayinja nago gakansooba. Omumyuka wa town clerk Irene Nakamatte agamba nti eky'omugotteko gw'ebizimbe kyajjawo olw'okuba abantu tebaasooka kujjumbira kabuga kano ng'olutalo luwedde, wabula oluvannyuma ne bakalabamu omulamwa olwo ne batandika okukazimbamu. Ayongerako nti omugotteko gwakuggwawo singa Wobulenzi anaafuulibwa municipality. Ku bbula ly'amazzi Nakamatte agamba nti kivudde ku bantu okweyongera nga kati abamu bakozesa ga mu myala. Kati bw'otunuulira sisitimu y'Ewobulenzi bwe baagikolera, Wobulenzi yalina abantu 5,000. Kati we njogerera kati Wobulenzi yalina abantu abawera n'emitwalo 40. Kati sisitimu enkadde gye baakola nga Wobulenzi yalina abantu 5,000 ye sisitimu eriwo kati. Abantu bazimbye, ekibuga kikula, ate obwetaavu bw'amazzi bungi okusinziira ku sisitimu gye tulina. Ye Mayor Sebaggala agamba nti omukisa gw'akabuga kano kwe kuba nti kaazimbibwa ku luguudo mwasanjala oba Collance nga lubayambyeko ku nkulaakulana wadde ng'ekyali ntono. Ayongerako nti abasuubuzi bangi bakozesezza omukisa guno okwekulaakulanya nga batandikawo emirimu emitonotono okuli okwokya gonja, emicyomo ne baguza abatambuze. Ye oluguudo guggulu Highway Road lutuyambye nnyo okufuna ssente olw'ensonga nti tulinawo n'abanaffe abatunda emmere enfumbire ddala nabookya n'enkoko betwakazaako lya tonnennyira bateeka ssente ezo
era basulira oddalanga bali kubakola kuva ku macha kuva ku saa 12 za kawongezi paka ku macha budenga bukedi era kati omuntu ave guru na maana bwe natuwe bobole saa musambo gwe kiro kya kusanga ebyokulya ya tuliyambisa kwa tisente zijira ki tuzifuna. Kanon Edward Nsamba Bukenya agamba nti abazadde b'omukitundu kino balabye omugaso gw'okuweerera omwana. Wadde baakosebwa nnyo olutalo, bafubye okuzimba amasomero amalungi mu kitundu ekyo. Ekiyambye okutumbula ebyenjigiriza nga n'abamu bava mu bitundu ebiriraanyeewo ne batwalayo abaana baabwe. Mpozi n'entambula mu ndoomo mu kibuga mwennyini, amakubo si malungi. Geetaaga okwongera okulongoosa. Ayongerako nti ekizibu ekisinga obunene kwe kuba nti Wobulenzi talina ddwaliro ddene era ng'omuntu bw'afuna ekizibu addusibwa mulago. Temuli ddagala ogenda ogamba nti yaawe. Naye kati tugeza tuba sensitizing tubategeeza nti amalwaliro galimu eddagala ye batasi ogenda nga bagendayo okulaba nti bafuna obujjanjabi obusookerwako. Ogende mu kliniki. Gavumenti ekimanyi ekikwata kuba kimanyi nti nno muli mubuzibu obwo ati mukama wange kyokima nanze nzenu iwa wansi nnyo anategeera. Ako ke kabadde akabuga ke Wobulenzi. Lindiriro olw'okuna oluggya n'akabuga akalala tokasubwa. Manya obubuga bwo mu gataliiko nfuufu ne Feverx, the fast acting fever reliever from Bitter Health. If symptoms persist, seek medical advice. Feverx, a quality product from Beta Healthcare.